Hello, musibye mutabanya bone basoboka spiriti no muri bulungi. Anti amanya agange yenze Anderson Black Beauty natera nzize ne mwana muwala. Ninga tetunagenda wala kansoke mpisewo kano. Badia banyabo ne basebo. Twandibadde tusimabo abantu abatukoledde ebirungi. Wabula ne tutaba tandika boogerera bingi bingi. Ne tutatandika kuboogerera bintu bibagwisa. Kiki ntegeeza mu kino? Nti omuntu ne waba akunyiziza, just move on. Other than okwogera bingi ebitakwatagana. Oba mufuna. So, mwecho badnyabo ne basebo. Bambi, tusimabo abatuyambyeko. Kiki ntegeeza mu kino? Njagala mugezeeko okuntegeera bannyabo ne basebo. Nyinza okukwatako oba oliawo ng'obadde onoonya omulimu ne nkuyamba n'ofuna omulimu. Sigambye kuntendereza, sigambye kukola ki, wabula siimaako akatono ke nkoze. Mbawadde ekizampo. Ategedde webale kutegeera, atategedde nga ojja kumala otegeere. Naye nga nze amanya nsigala nze Anderson Black Beauty nga mbaweereza ku mukutu ogwa Open Mind Uganda. Onako olwaleero nze ne mwana muwala amanya ga matuufu ye Nabulya Janat. Banange kamaama kano ke mulaba kabadde kalwadde, naye oboolyawo Katonda akasaasidde ne kabeera nga ssaawa eno we njogerera kagenze kagetinga beta. Bambi mumusabire gwe ng'omanyi nti omanyi Nabulya Janat. Bambi musabire asukire ddala, muzannye mulungi nnyonyo era mumulabye mu Katubagiro ng'azannyanga Sofi. Abadde azannyanga Sofi human resource. Bananga azannya bulungi, azannya bulungi, muzannyi mulungi nnyo. Nti buli muntu atandise omutegeera. Ayinza okuba ng'abadde tazannye firimu nnyingi nnyo ziwerako, naye at least bambi agezaako era nze ku lwange ng'anze akinkubira. Banange just keep it up my darling. Nabulya bambi nkwegayiridde, kikube. Ogenda kulaba nga oyisa abantu abasinga obungi ababeefula okuba nti baakabi. Sikyogera mu bubi, naye Nabulya nkwegayiridde bambi kinkubire, okikuba era nkusabira Mukama Katonda akusuuse obeere ng'osobola okukwasaganya emirimu gyo. Omukyala ono tazannya buzannyi firimu zokka, wabula ayina byakwasaganya ebirala. Musibi wa nviiri era y'omu ku basibe abaserebo. Asiba baserebu, yasiba ba Diana, yasiba ba Shiba, yasiba ba ani. Kati gw'oba owulira ng'owandibadde omwetaaga, teeka obubaka bwo mu comment section, nja kuba mmutuusaako obubaka obwo. Mpozi n'ekirala akola makeup, era w'omulaba. Banange, mwagalize mufune. Gwe ng'owandiyagadde okukuba makeup ku mukolo gwo ng'ogwo. Kubiki atunda ebintu eby'enjawulo, atunda ebizigo. Banange simanyi kyenyinza kwogera na kyenyinza kuleka. Mbadde nsiriseemu, mbadde siri bulungi, naye nange nja kuba bulungi. Naye ng'akalowoozo k'olunaku ke kaliwa, musime ng'abantu ababakoledde ebirungi. Nkiddamu, musime ng'abo abantu abakubakoledde ebirungi. Ne waba ng'akunyiziza tekitegeeza temuzalawa. Tishitegeza muvuma, mubere bulungi. Mwelaba.